abantu bagenda okukola emirimu ebirala amajege ganaabaga batawanya menga efuuse y'amagye ebintu ebyekisiru byembasaagala nnyo kulwanagana nabyo menga efuuse y'amagye kale ate mu ababbulu mukola ki so abannamulondo anti njagala kusooka kumanya ate mwe mukola ki semwalire saaba security abatuufu ne bakola munne mufaawo into ebyokuyisayisaamu amaaso si bintu very stupid of you very stupid of you very stupid nakasero tubeere nga tubonaabona okuyingirayo takutiisa tolina kyojja kukola tojja kujjako kati gwenkubira bukubiziwa nemmengo afande kati oyagala kunkubamu journalist. You want to beat me? Do you want to beat me? What is your name again? Baba lese mutufuna protocol entuufu nze temujja kunkwata ku bitogi. Stupid of you. Bwetwogera essaawa zino ebeera Ssaabasajja Kabaka Tewoomedde Gube era ng'essaawa zino munnange buli omu ayogera matankane ng'empale za Museveni okusinziira ku lambwa Ssaabasajja Kabaka bw'oli. Naye nziza obba wamawulire nti Ssaabasajja Kabaka embeera ye si nnungi yadde n'akamu kubanga baamuzingako dda era nga n'ebiragiro wasanya yabirina sinakindi nga n'ebisomozo yatambula nabyo. Yovudde katono omusajja mukulu omutaka Kasujju Lubinga yavaayo n'ababuulira buli kimu kigenda mu maaso n'abagamba nti order from above eva w'amayiga kati neewuunya abasajja Abaganda n'abakazi Abaganda abali mu diaspora ddala mu Europe abayaniriza omumpa embono nga temanyi nteekateeka ye Wasanya yasibira Ssaabasajja Kabaka mu kkomera netakkiriza muntu yenna ayogera wadde okulaba Ssaabasajja Kabaka kuno nga n'abalangira n'abambejja tebabakkiriza dde okulaba Ssaabasajja Kabaka wadde abasajja ab'enkizo mu bulamu bwa Ssaabasajja Kabaka bonna babasalako. Kitegeeza ki kati gwali yasugumbiza ali mu pate eyategese emikolo gyonna nkusaasidde kubanga ensimbi n'abategesi bonna babadde ba NRM State House bategese emikolo gino ku nsimbi z'omuwa omusolo kati wuliriza bulungi nnyo oyo kwotegeere. Ssaabasajja Kabaka muwambe nga n'obulamu bwe buli matigga kati buva ku mutidde wabula busigaddeko akaseera mpawe kaaga okubanga bukomekkerera. Ensonga lwaki abatamanya ngamba bano bonna bali bweru kiri mirundi ebiri ekisookera ddala. Navaayo ko gye buvuddeko ne bagamba nti Wasanya Kaloli Charles Peter Mayiga yalabikako mu State House nga yambadde engoye eza bulijjo ate ku olwo yajja yeevuga nga yambadde obutijjoozi n'enkofiira eya golf eya polo yali yayambadde ko olunaku lwe yakima ensimbi yakima wakati w'emitwalo $5 ejja dola n'okweyongerayo ng'ensimbi zino ze zaali ku mutendera ogw'okukola emirimu gino gyonna egigenda mu maaso mu diaspora olwaleero. Mwenna abali mu America abasagambiza nga muli mu kisaakaate n'emirimu egyakolebwa eyo muli ku nsimbi za muwa musolo era ezali mu nteekateeka z'okusanyawo Ssaabasajja Kabaka. Abali mu Europe mwenna abasagambiza nga bakimezezza okwenkuba ensimbi zino obukadde emitwalo 5 wepo n'okweyongerayo waggulu Mayigazi yakima ku lunaku lwe nabagamba nti yajja mu State House nga yambadde enkofiira ngambadde t-shirt lweyajja saabiri z'akawungezi n'akima ssente zino lunaku omwami ono yajja saabiri z'akawungezi nga yeevunga nga lweza tebajja mulaba kuba yali mu kajoweya ngambadde n'akakofiira ka golf lweyajja okukima ssente ezikola emirimu gyonna gye mulimu essaawa zino gye muga nti mulimu okukola mu diaspora. Omwami ono atadde ssente nnyingi nnyo mu kubuguyaza abasajja n'abakazi ba Buganda okubalaga nti embeera nungi era Ssaabasajja Kabaka afuna obujjanjabi. Kino baakimanya Museveni yakimanya nti diaspora egy'omuviiramu akafandali ng'eddya ly'obukadde n'asala wasindika Charles Peter Mayiga ne basajja be okujja okukakkanya obusungu n'okubabuzaabuza nti Ssaabasajja Kabaka embeera ye nnungi naye ng'ate mukimanyi nti embeera ya Ssaabasajja Kabaka weeri si nnungi yadde. Ebintu bino nabyogerako Kemabega ne mulowooza nti nsaaga naye kati wetwogerera abantu abasinga obungi bonna abali mu kakodyo k'okutta Ssaabasajja Kabaka wetwogera bali mitala w'amayanja bali mu kwetegekera ekintu kiri mirundi ebiri kisadda mu ntamu ensonga eriibweti baagala nti olunaku lwe bagenda okulubika Ssaabasajja Kabaka nti aseeredde abamu bajja kuba bali mitala w'amayanja nga tekigenda basanga wabweru abalala bayinza okusanga bali Uganda nga bamaze okufuna visa bagenda kufuluma kubanga bano bakitya bakimanyi bulungi nnyo ekigenda okuddako. Kati njala bategeeza ennamba esinga obungi eri mu kakodyo mu lukolo okutta Ssaabasajja Kabaka Mayiga yatambula nayo era mugira bulungi nnyo ekyo kyo n'obujulizi mumanyi bulungi nnyo. Kati njala kusooka kuswaza abantu bano njala mutagingire David Wasajja ajje wano
njala montagira David Wasajja gwe tosobola kunga ate gwe katikiro wa Buganda ngate bakugoba mu 2016 noleka empologoma ya Buganda ngeri ku chupa etaawa nebulako n'agiyamba gwe notambula ogende otandika okweraga mu bantu nti gwafuga Buganda era emirere gikuvugira woba otuuse naye nguli kusereza muwa musolozo obulamu bwa Ssaabasajja Kabaka bwaddeyo wetwogerera omusajja ono n'abantu beyatambudde nabo balinda bulinzi firimbi egamba nti Ssaabasajja Kabaka azikidde bo abamu basigale mu diaspora gye bali olw'ensonga bakimanyi bulungi nnyo nti eka yinza obbawunyira kana akakodyo ne bakabagambye kankabaddiremu nabagambye nti omumpembe Salim Sale embeera yesse nnungi bano balina enyiike n'obulumi nti abasajja n'abakazi banna Uganda mwasagambiza nnyo n'okusanyuka ng'omugenzi Liiso Moja tumwine azikiridde Museveni n'afuna ekinugu n'akasajja ku mutima n'agamba nsobola ntya okukola ekintu kino okufuna kyetuyita nsobola ntya okufuna ikolayiza mu kintu kino nabagambye mwegendereze nnyo omusajja ono mu meeting ezaatudde yagambye I can use this opportunity to silence the Baganda by on the same day announcing the death of Kabaka and announcing the death of Salim Sale. Olwo Baganda tujja kuba tukaaba bongeri pressure ebavuddeko yo butabasekerera nkidda bulungi. Abaganda tujja kuba tukaaba nga balanze nga babise Ssaabasajja Kabaka ati aseeredde nga nawali babise Salim Sale abantu kubiyikolayiza nti twamusekeredde nnyo n'okujaganya nti tumwina afudde. Kati yakakolyo kayagambye nti nsobola kikola nembika abantu bano babiri bumu abaganda musigala nga mukaaba ate ye walina banga kubikolayiza mugande temusekeredde era temufunye essanyu olw'ensonga muli maziga ekyo kintu kiri mirundi ebiri bakitudde mu meeting bakidiscussinga so gwe omuganda yenna ali ekyo ng'okyali eyo osagambiza simanyi mayiga yazze mu Europe nga n'abategese emikolo ba NRM nga n'essere zava mu State House ne zifuluma ojja kiwulira kati nno okumanya bana basajja bayaye nnyo mumpulirize bulungi nnyo ensonga lwaki bonna bali bweru essaawa zino bakimanyi bulungi nnyo nti olunaku lubalanga Ssaabasajja Kabaka nti aseeredde abasinga obungi bajja kuba bali bweru nga tebasobola kuba nti batuusibwako buvune basigale mu diaspora yensonga lwaki nti basooka okuteeka emikolo mu America n'omala bagiteeka mu Europe bukyanga lubanga lwa Mindi mu Bwakabaka bwa Buganda ye yayita Katikkiro okutambula n'abuna Ssemazinga wa Bulaaya okumala ennaku ezisukka mu 2 tekibangawo omwami akutte wiiki ey'okubiri ng'atambula anywa alya n'abakungu be bonna mwenna abeera mu Europe mukimanyi bulungi nnyo nti okusula mu woteeri okulya okutegeka emikolo ennaku ezo ng'ate gy'abakungu tegiba gya 10 oba tegiba gya 5 za nsimbi empya n'enkadde omwami ono yakatambula amawanga agasukka 4 n'ebibuga ebisukka 8 ng'akozesa ensimbi zino ezimu kugira emitwalo 5 gye yafuna mu nteekateeka eno ey'okubuzaabuza n'abasajja ba Kabaka abali mu diaspora bukyanga mbeera Abaganda mwenna okuva ku Josh Mayanja Nkanji tuzze ku mulwanya muli Ssemwogerere ne tujja ku Wekitiibwa Jebi Walusimbi ne tujja ku Wekitiibwa Dani Muliika tetulabangayo Katikkiro wa Buganda atambula kwetoola Europe yonna n'akola emikolo gy'akoze tekibangawo okujjako ono ali ku state funds era nga ne mission bagimanyi bulungi nnyo nti kyandibagwa enkoto abamanyi olugero baga nti njala binsange nga nvuddewo kati olugero duli nyini olutambula era olugenda maaso kati munnanga ali video tugenda zizza tuzibalage tubategeeze kyekigenda maaso omwami lwe namaze omu exposinga era kiyakoze n'agamba amajja agasinga obungi bagajje mu station gye bali baga stationinze kubanga kino kyali kimaze omulabisa nti balina enteekateeka mwenna bayita mu bitundu bya Buganda omuli Entebbe Kampala Wakiso Mukono wepona ebitundu by'empijjo ndozamula nti amajje batandise okugajjawo gye bali bagatadde baga stationinze naye ate ku ttaka ly'omugenzi linaayiisa saidi z'emutundu eyo nagadde ekisigula ku lusozi kuliko battalion nambe y'amajje nga balina n'emiziga kuliko ne basinipe bataddeyo in case of anything ekyo nakyo Museveni balowooza sijja kitegeera kati kankitegeeza ensi nti olwokuba nti amajje agamu wajje gajje ku nkulungo tekitegeeza nti wadde ogenda goddamu ga stationinga walala kino kyadde kikulaze bulungi nnyo enteekateeka yo nga byebadde naye jjukira ffe nga bulijjo tusalawo ne tuwonona buli kimu ekiriwo mu nteekateeka y'emu eno njala kuswaza musajja mukulu wasajja njala kuswaza ensi etegeere ekituufu kikyoli ne mission ezimulina kansooke mmala okujjako wano katono nnyo njala kuswaza wasajja mutegeere nti ensi bategeera ne mission ezimulina bwe mwagala okusanyawo Ssaabasajja Kabaka bwe giwunya mudduke tutandise tuti
manyi kuno wasajja kwoli kamalo kuswaza ensi ekutegeere kamalo kuswaza ensi ekoleki ekutegeere kubana oli mu luko olwagala okudduka kubanga gwo omu ku bantu abaagala okufuuka oba okuddira Ssaabasajja Kabaka mu bigere naye olina enteekateeka eyagala okudduka wasanya Charles Peter Mayiga wasabako visa ya Amerika gye buvuddeko ne bagikuma si bwe kiri ono mukwano gwe mwagala okuteekawo afuuke kabaka wa Uganda naye yataddeyo okusaba kwe ku embassy ya Amerika ng'ayagala okufuna visa afulume naye n'akabinja k'abantu be kati njala soka bawa details wasa mukuru David wasajja kintu weta David kintu wasajja passport number yo kanso kenjisemu wano balagene kifana cha passport sigera kwogera appointment kubanga appointment ebera number ya amaanyi nnyo kubanze drones zange zikolera buli wamu kubanga jukira ibuno bwenjogera bintu bino ero crucial information ya gwanga damba ngenda kwogera ko ebitone nnyo